Jagalambalage bulungi amawulire gano gomabi owememento nwalifudde ku video gano simalungi bubango manyi oinamu ekirwadde kikutawanya tawanya gano gesonyuwo gende njagala ulize bulungi General Katumba Wamala nase njogera amawulire ga General Katumba Wamala nga drone empadde ko amatono afobit nayo rwalero gonanga funye Nkusabo shota ginge ama jega Uganda bonna bano bajeno bakurutu bani bonna banange Museveni musajja mubi Museveni musajja mubi Museveni musajja mubi General Katumba Wamala gotusiza ku kino General Katumba Wamala gotusiza ku kino Yoweri Museveni baganda bank General Katumba Wamala gwe batusiza ku kino. Bana abanyamulenge the nyapian is tebaseka. I told you General Katumba Wamala. Rumbu ya wondi you. Mumira sana fondi you. Gweno gamba tebikwata ko. Abasajja kibakusasudde. Omusajja yabanga no rumba kyaguranye. Tewana ita na mwaka Mwalawo Gwoya gale nyo Gwewa situ la no gamba hao no gwenja gale nyo Ne mchalange kamureke waka Nyendenda hile na ye Nebamu kuba amanda Ori five star jeno Nga tosobola na kumuta asaba Sanja nebamu kuba amanda na wali wakumaze Abasajja ne batakomoko ne bagamba Katumba aino genda ne bagamba Katumba oino kuba musu wagamba ano si South Sudan jeno kibanange simanya abaganda kye bakola Museveni simanya abaganda Museveni kye bamukola Museveni tayagala abaganda ne jeno gwe tubadde tuino omubwati Yoweri Museveni Yoweri Museveni tatuli kusonywa. Yoweri Museveni na amala arogo. Wallahi, bilahi, tegari bera mu Uganda musajja gwe. General Katumba Wamala. Mumira sana fudroni yange engambye. Nembulira. Ntunude nengamba. Museveni ye yachikoze. Museveni ye yachikoze. Na ngamba nogosaga ntandise video yonako lwalero mwenaba na Uganda mbala musizako nebeba za emirimo jemukula mwebali nyo mwebali ledala lunakula gulo na ze mkubirire nembabulira kumawulire ga General Katumba Wamala General Katumba Wamala ntegeze duwako ebintu bino wamanga njagala mwulirize bulungi Mwena mchimanyi bulungi nti government ya Yoweri Kaguta Museveni nebane bacha uidadala abaganda. Iramu majecho vola ba abaganda bajeno tubademu ne Katumba Wamala ngabalabo na bagende zira kumwa. Mauli na ganaku genfunye olunako lwalero kuva mu drone sisange nebachi gato bange abali Embuya Barracks General Katumba Wamala. Jenabagambye jabadde nsaba muulirize bulungi. Nsaba familia ya Katumba Wamala mujje ku video yeno. Mbamulire. Kubanga bino byonna nga bigenda maaso waliwo ekitagatta. Waliwo ekitagatta mujja kakasa. Ulirize mbozi. General Katumba Wamala banji mwauli ya kustore. Eyo mugenzi kasirye gwanga bwe bali baji stages waro meeting etudde mbuya
Meeting ene baddemu omudumisi wa maje. Ntegeze dua keri nyari embadi. Nayo keri la maje. Na wasajja abalala. Nibate santi General Katumba Wamala. Ama uli de gasini kinze. Nti ya wambi bwa. Irane gagena mpublic domain. Nibagamba tukoze tutia. Okulaba anga tujiawo ama uli de gano. Agagense mpublic domain. Okulaga nti tewali mbera yonna ebaddewo. Abakulu bano General Katumba Wamala ayise mukutulugunyizibwa. Era nga amasimu bagamujjako. Embeera gyali mu sinungi. Abanyamulenge bye bamukozeko byonna omutuusa ku kyaliko kyengendo bagamba. Nga byonna binakuwaza. Abakulu bano ne bagamba bagenda kukozesa surgical operation. Gye bakola ku muganda ffe Kasirye Gwanga. Era bateekateeka okutegeeza ensi nti General Katumba Wamala mulwadde era ali mu ddwaliro ery'Embuya bakiteekateeka. Naye nga bino byonna bigenda maaso, mukyala wa General Katumba Wamala emmotoka yamututte eyadda mu kabini ne bamutiisatiisa obutoogera ku mbeera bbaawe gy'abaddemu era ne gyalimu. Bana banyamulenge ekigendwa kyabwe kiri ludda wa. Bwe baali baagala okusaanyawo General Katumba Wamala luli, ne balaba nga kiganye omusajja asimatuse. Ne bamwewera emmotoka ya bulletproof, naye nga General Katumba Wamala omusajja naye ayagala okulaba nga munnanga abeera mu byafaayo, naye n'atandika ddiiru ze nga bwe zaali. Kati bano abanyamulenge wenjogerera ngenda kukatyabula ensetegere Yoweri Museveni. Kyoyagala okola ne mission yo ne mutabani wo. Kubanga you people, this is our country. General Wilson Mbadi. General Wilson Mbadi. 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 Basajja mwe mwaitachi. Basajja mwe mwaitachi Mbadi. Katumba Wamala ne Museveni wali kosi. Nga Katumba Wamala kudifendi nze. Nga Katumba Wamala kudifendi. Iba nei. Awali mweni yale mubiraba. Tubiba gamba. Muni musagambiza na bisati bya yero. Muni mkuwani kabigalo. Kati Katumba Wamala yuyo. Abasajja Katumba Wamala olubuto luzimbye. Alumisibwa mu lubuto. Tamanyiche wa muwade. Esawa zino Katumba Wamala abasajja bamukutte ne bamu dropping ne bamusule uwe na ya tuse uwe nga tamanyiti obandi yenze. Era Katumba Wamala abasajja esawa zino bamukutte wali kwogera kyabadde okimanyi emmotoka ya bulletproof ne baje mujjako. Abanyamulenge bano tebakomye kuno ne bakola buli kimu kye bakoze okumanya kati ebintu bye bazze waka baka account zonna bazisibye nenga kye kikubya Katumba Wamala. Katumba Wamala walu akantu akaita ku social media nga kalaga nga bwagambye tinagenda kukusa birthday eggwanga lyonna muwozi n'agamba ata nani oyo mumulete ata nani yagamba Katumba Wamala jeno tinange kantambuse birthday eggwanga lyonna the Nyapians de banyamulenges de grises ne banyiga abasajja batulugunyisa Katumba Wamala ku myaka ejo omanya okusiikisa chapati ku myaka ejo ejobukadde muzeki Allah bi Allah tusasire Allah tusasire Edward Katumba Wamala binobyo nanga bigenda maso bana abasajja tebali kuagala